Amannya agange nze Abenacho Mary Okamal nga nze director wa Maria's World Beauty Saloon tusangibwa Cobb Road, Seeta, Mukono nga tukola ebintu ebyenjawulo tutimba ku mikolo tulina bridal saloon tutunga ebintu ebyenjawulo n'okupangisa naye olunaku olwaleero tugenda kuba nga nkulaga engeri gye tusiigamu akasige bino wammanga bye twetaaga nga tusiiga akasige kano twetaaga eye pencil eno eye pencil ya brown gye tusinga okwagala nnyo okukozesa tulinawo eno eye pencil endala erina ebintu bibiri erina concealer ne pencil ya brown tulina concealer wa mirundi ebiri tulina ekika kino akyusaamu ku kala okusinziira ku muntu gw'oba ogenda okukola kati ninawo ezo kala bbiri nembeera ne primer awatali primer osobola okukozesaawo ebizigo neneetaaga ne ka brush kano akasanyiriza akasige ndowooza mukalaba engeri gye kafaananamu neetaaga kirita era ndowooza mugiraba neneetaaga ne beauty blender okola akasige osooka na kusanyirira kasige kaffe ke tugenda okukolako era nga mulaba ndowooza mulaba nga nkasanyiriza okusanyiriza kituyamba okulaba oba kali mu mbeera nnungi oba kalina obuyiseeko ekiddako n'okwata kirita tugenda kuba tutereeza akasige kano okukatereeza okutuuka mu shape gye twagala nga bwe mulaba bw'omala okukasala nga okaddako ng'era okasanyiriza okakasa nti tolina buviiri buyitako bwonna ekiddako ngenda kukwata kalaamu yange eye pencil tandika okkanoonya okkashepinga bwe mmala oshepinga akasige kano ngenda kukwata primer ono munyigireko wano omubiri gwange bw'oba tebadde na primer ono osobola okweyambisa akazigo akatonotono nkateeke mu kasige kange ke nnakubye nkayiseemu ngenda leeta ka beauty blender kange kano nakoogeddeko nkendeeze ku primer ono gwe ntaddemu ngenda kukomawo nkime penso yange tandika okujjuza amabanga bwe mmala okujjuza amabanga nkomewo nkime ka brush kange nziremu nsanyirire bwe mmala okukasanyirira nzire ku bbali nkayiseeko Mala okayisaako nkwate emabega wa brush eno nkanyige kasobole okwekwata bulungi ono ye concealer ffe gwe tugenda okukozesa omunyigireko wano ku bbali tewetaaga mungi nnyo olina kukozesa katono ojjako era katono bwe kati ojja omuyiseeyo wansi bwoti odde ne waggulu omuyisaako ng'omwetoolooza akasige kano nga bwe wakakubye ng'omala oleeta beauty blender yo ng'otandika omukubirira wodda kuliisa eddala okubayo concealer era wansi
olina okuba ng'oyisa wansi ng'akasigeko wakakubye sinzira bw'oyagadde katambule. Era okomawo okwata bite blender yaffe. Kati ekisige kyaffe bwe kiti kiba kiwedde. Kano kasitoma waffe awedde waddembe okutambula n'alaga yonna gy'aba ayagadde. Weebale nnyo okuyiga, tusinkane omulundi omulala nga tuyiga ate ekintu ekirala.